Olukungaana mwe babadde bakubaganyiza ebirowoozo ku bbago ly'etteeka ly'obufumbo n'okwawukana lutudde mu kizimbe kya Kyazanga Town Council ng'eno abalonzi bawabudde ababaka baabwe. Gertrude Nakabira Lubega ne Abdu Kitato wa Bukoto West basabe babaka bannaabwe baleme kwetantala kuyisa tteeka lino lye bagamba nti lirimu emiwaatwa mingi. Lizibwe mu kasero kubanga ligenda kutabangula amaka g'abantu ate nga waliwo ebintu ebiruma abantu bye musobola okuteesa ate biyambe eggwanga. Haji Kitata agumiza abantu nga nabo bwe bagenda okulisimbira ekkuuli so nga Nakabira aweze obutaliwagira n'okugondera abalonzi be. Baliganye ddigira likyaterekebwa abantu nti boogere okulibafunisa. Okuteesa kubadde kukyagenda mu maaso ne zireeta omukazi Topista Kyaligonzo ow'Ekyampegere agambibwa okusuulibwawo bbaadde wonzigire olw'okuzaala abaana basatu omulundi gumu ng'ayagala ababaka bano bamuyambe kuba takyalina kyaliisa baana ate nga ne bannaabwe abalala tebasoma. Embeera ewaliriza Haji Kitato okuyimiriza mu lukiiko ne basondera omukyala ono ensimbi nga n'ababaka bamuwaddeyo 5,000 akasawo k'obuwunga engoye bulangiti n'ebirala. Obwana obwo tubulabeko ate tubugulira amata. Mu ngeri y'emu omubaka wa Busiro East Medad Lubega Segona asinkanye abalonzi mu kitundu kye n'abasomesa ku kabi akali mu bbago ly'etteeka ly'obufumbo n'okwawukana eritakuza abantu emitwe ensangi zino. Etteeka ly'okufumbiganwa n'okwawukana lwaki obigatta? Lwaki omuntu omulengeza nti otandikira wano naye omalira wali? Obufumbo ndagaano tumala kukkaanya nti nzikiriza okuwasa si bwe waawo naye gwe gwe sisuubizanga kukuwasa. Wacha singa nali njagala kukyakala mu kyakazi naawe naye nga osula wange mukitegeera basobola nnyabo. Abalonzi bano akatundu ak'okugabana ebintu ke kasinze okubaleeta emitaafu mu kyenyi nga basinga bagamba nti abakazi bagenda kubbirako basajja. Naye abakyala batufuna batubbye nnyo kakati nze nga mwetegereza nti ebintu ebyo bye mwogera nga bannamateeka mwasoma singa mukkiriza abakyala abo bazibu nnyo. Ensonga lwaki njagala etteeka eryo lireme genda mu maaso olw'ensonga yange eno emyaka gyange egya 25 gye nfumbye nasanga omwami wange ali mu muziko ne tukola naye ne tujja buli kamu kaliko ssente yange kaliko kiki kaliko kiki oleeta otyo eky'omukyala n'ompangisiza wano omuziko n'ompangisiza wano omuziko n'agamba nti yafumbye emyaka etaano ayagala agabane ku yange genda Omubaka era ayogedde ne ku nsonga z'oluguudo oluva e Kampala okudda emityana olugenda mu maaso n'okukolebwa ng'abantu beekokodde obubenje obugwa ku luguudo luno.